Omo yembi waka dongo kamo besi ndi sega wa yalabikira kuprogram ya nonya kukende TV kuro mkaga Nga ya galo mu besi ufala mchala wa kugenda Nga chisa kufasa debo kumule misa Already ni Amanya gange nze Vincent Segawa okuvolwa zapo na masimu ako kumukumunga bakazi bakalo kumusinga nicho ka ngabo abo wamvu yanga waje kuba olunako olotofo nti mchala gwemba dembera na ye ebanga lyonna abadde musiramu musiramu zinga ndi mukatuliki nakanya ne bazadde be abamuzalira ddala mama ne tata naye wano mu kugenda mu maaso nga tuteekateeka mikolo anyanjule waabwe ekikane kigaana eggulu twamusanze ekibuye ng'essimu zimuyitiriddeko naja sibona kuziteeka ku mato luddawa olimbalala siwala saala luddawa olijinja Eno wedda abantu kuti DJ Chikofira bamubuzi kyamutuse ko kudukira mu banonya Abana kugandi kyamu yali zose na dayo na abajamila ni bategiragana ukigana era yali sobodde okufuna mulalanga bwe funa jamu Chimbade mubuza anti bamaze kulanga odibye wonna Le ronga le mukanzu ne koti akunganyiza abakaza osimya 15 ku Holy Farm e National Lemo omuko bom Buli obedda mukubira essimu amo programu okumusinkana nga balooza ndi aze kulaba yeka naye tusina okusaba akapande akalagirira bwe balina okumulabira ekibajja enviri ku mutwe nga balinga baze mu lukuŋŋaana Segawa si kubayitiramu ebisaanyizo by'omukazi by'ayagala kyokka n'ababuulira nti oyo atabirina yegobe nga bukyali abamu ku bo balaba embeera ebize ne basalawo okubika amaaso n'okwemulula mu mpolampola oluvannyuma bamubuuzizza ebibuuzo okubadde n'abalina abaana Yesiga wategeza nti agenda kudamu kuwasinga na wiki jam kulokuna alondemo gwayagala tusunsula pakati tunatuka ku mchala abatono bena atwale waka ndi abachala babili ononono ntwalani abatadde kuopuka kulizo muli okujanira ka munto ekifane nkirama kuliko ne namba yesimo yisagala agenda kujanga talina ndaga muntu kubanga abamu bakweka emyaka omulaba ine mbugubugu ata kulimba nti ndi muto tusula kufa abali wano lyagende nga akitegeera Kulawo kende TV. Omukuteko.